Wiiki ennamba amatikkira ga Makerere University ag'omulundi ogw'ensanvu mu esatu mwe gagenda okuyindira. Abayizi 13,321 be bagenda okutikkirwa, nga ku bano 689 bakyala, so nga ate 6412 basajja. Ku bano 102 bagenda kufuna diguli y'obwa dokita oba PhDs, 1378 bakuweebwa diguli ya Masters, 10,598 bakuweebwa diguli ya Bachelor, so nga ate 144 bakuweebwa diplomas. Ku lunaku olusoose, abayizi b'amasomo ga ssaayansi omuli Health Sciences, Natural Sciences wamu n'ab'amateeka be batikkiddwa. Omukolo guno guyindidde ku kibangirizi kya Freedom Square era ng'abayizi balabiddwa nga banekaanekanye mu byambalo ebiraga obuwanguzi bwe batuuseeko. I confer upon you the degree of Doctor of Philosophy. Omukolo guno gukulembeddwamu akulira ettendekero lino, Professor Ezra Suruma, ng'ayambibwako omumyuka we, Professor Barnabas Nawangwe. Minisita w'ebyenjigiriza n'emizannyo, Janet Kataha Museveni, nga yabadde omugenyi omukulu, emikolo agigoberedde ku mukutu gwa Zoom, n'akubiriza abayizi abatikkiddwa okwewala ebikolwa by'obuseegu. I appeal to the staff, students and all stakeholders of our premier university to participate in this campaign codenamed, in quotes, "Makerere says no to HIV and AIDS and corruption." Akulira yunivasite eno, Profesa Ezra Suruma, alabudde abayizi abatikkiddwa nti olugendo lwe boolekedde si lwangu. Trying to encourage you to have hope even in the midst of affliction. Have hope. The uncertainty is there and is real. Ye Profesa Barnabas Nawangwe ajjukizza abayizi bano ku buvunaanyizibwa bwe balina obw'okweyambisa ebyo bye bayize e Makerere okussa ettaffaali ku nkulaakulana y'eggwanga. Kyokka ono talemye kujjukiza gavumenti ku mulimu gw'okuddaabiriza ebizimbe mu yunivasite eno eyakuza emyaka 100 omwaka oguwedde. Profesa Nawangwe agamba nti essira lisaanye kuteekebwa ku bisulo by'abayizi, ng'omulimu guno ogwetaaga obuwumbi 150. We are making every effort to ensure that the renovation of Lumumba Hall commences as soon as possible, and we look forward to the full release of funds for the renovation of the facilities and also the colleges of health sciences and the College of Veterinary Medicine. Abayizi abatikkiddwa batubuulidde ebyo bye baluubirira oluvannyuma lw'okutuuka ku kkula lino. Neebaza Katonda olw'abazadde bange, kuba nze asoose mu famire yange okuba nga nfunye digiri eno. Naye nze nsuubira nti ngeri gituyingiddemu tujja kubeera nga tulina dialogue gye tukola nabikikwatako okusomeza obwoko, tulabe nga engeri gyetukwataganamu. Uganda Medical Association yasinkana ne omukulembeze Yoweri Kaguta Museveni ne tukkirizigana nti abasawo balina okugenda ku ddwaliro za wansi, ezo health center 3. Joyce Nakato, NTV, akawungeezi.